Obwakyabazinga butandise kaweefube w'okulwanyisa enjala mu bantu ng'essira bagenda kulissa ku kulima soya ng'ono yasikiziddwa ebikajjo. Abalimi basoose kusomesebwa ku nnima ya soya. Olina okuba ng'okozesa amabanga amaki amatuufu. Singa onaaba tokozesa amabanga amatuufu oida kweyagana nga ekiro 25 disimbe ni eka zeimeka eisatu. Mu kutongoza kaweefube ono, Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala akoowodde Abasoga okwekemba bakole. Ndikoba Busoga twanukula abalabe baife na bikolwa ti na bigambo. Gano consortium teyanukwire. Yanukwire. Kabiri mwe mwogera kyebindi kabiri ole kabiri ole kabiri be tube wano tulime. Ono agamba nti bwe banannyikiza okulima soya kyakuyitimula n'emirimu emirala. Aye kikusinga okulemesa abantu okulima ebyenanda mu nsi muno mmere. Emmere eva mu ki? Soya. Wano era atongozza enkola ya Village Agriculture Model gye bagenda okuyitiramu okwagazisa abalimi okulima soya nga muno abalimi mwe bagenda okuyambibwa nga basinziira ku byalo byabwe. Leka ebigambo bifuuka omubiri kuba bayenda okutonda ebintu ebibala wayogera n'eitaka. Tutoole ebigambo byo tubisimba mu itaka lino. Enteekateeka eno etandise n'abalimi 100 nga bano baakubeera ekyokulabirako eri abalala. Era nga abalimi 35 bamaze olwedde okufuna detweta input oba ensigo n'ebigimusa n'okusomesebwa okubita mutendera gyo. Nibale abasigaireyo 65 bona ni phase eri kwirako. Katuukiro wabula ategeezezza nga bwe bajja okusooka okukuba ttooki mu maka aganaabeera omumuli mu nteekateeka eno. Mba 62. Aye ndikwenda okutegeera ekiri kufa mu nnumba edo nga tutandika omulimu guno. Ennumba edo difaanana ditya? Diri mu Katonda diziramu, diri mu omwami diziramu, mukyala n'adikulembera, baana n'abasoma. John Taylor omubaka wa palamenti wa Bugabula ey'omumambuka akakasa nti enkola eno beeteeseteese ekimala okulaba ng'evaamu ebibala. Twatandikira ku stage ya kutola ku ba chairpersons abe LC5 mu districts dondo ne Busoga bajje China babone enkola eno bwe yasenvula abantu abo okuva mu bwe baali paka bwe bali buti mu mbeera ey'okwesiimisa. Ye Patrick Kayemba omu ku bawomya omutwe mu nteekateeka eno ategeezezza nti baafuna enkwatagana ne bannamukago ne baggulawo obutale obw'enjawulo. Kwana okufuna obutale tusayininze agreements Kamala cooperation agreements hagati ya China ni Busoga agreement edo nga bayigwira obutale bwaibwe aye tunatundayo ki n'okuyira ghansi tutandike okubusitinga okwongeramu amaanyi mu production. Moses Luganda eyawaddeyo ettaka lye ng'ekyokulabirako atubuulidde ekyamuwalirizza okudda mu nteekateeka y'okulima soya. Ebikaado bibairemu ebizibu bingi wano nigale bati bakusaze ozira pamiti osala okola ki okujja mu soya ate soya wa myezi 3 4 ebikaado omala kumpi mwaka mulamba n'ekitundu menga atuuka ku sente. Ekitundu ky'e Busoga kimanyiddwa ennyo mu kulima ebikajjo ng'emirundi mingi abakulembeze bazze bavumirira enkola eno gye bagamba nti y'emu ku kanaaluzaala w'obwavu n'enjala ebifumbekedde mu Busoga.